gansanze makindia gansanze makindia yes sir eh kubanga nzamule ngafunye kusawa 2 eh wali omuganda wa fego bayita sowamu yankubide nanga bamukubide mushaleyo muganda wa formula la godi kati ne ngamba kanzirukenze kati ne kuba kusimu ya deo ne waba waji kwata ne bangamba bamutadde ku patrol eriyo kumutu erimu kumutu wala kumoshale then nenziruka misinde nefuna ka boda nentukanwa nsanze bamuyingiza nimbaga musoka muleke wali omuganda ange gwe bangambi afunya accident ya food ne bamunzijirayo nzo confirming nga yeye nga food ya enkola gana ya mwebadde tya no mugenzi fe tubadde ba luganda nga tatuli ba mukwano kyensobola okugamba kati awo maniye kola gana ebera nga muli ba luganda nga tatuli ba mukwano nyo ya okay mbulideka wa mukafugo nga basinga babadde bamanyi abategere nyo mugenzi nga bagamba nti omugenzi azebangero nalyo nanga alama nga alinga manyi kyagenda ko sisobola kukigana kubanga nze chemba de mani ngezo kutuka ano ngalu abantu ngaba tana abachimanyi naku ngabire mabega twayogeredde sawa nga 2:30 kati nga tunyumya yes sir ninayo bivulu byentegese ye kasanda ne mubende 18:16 ogwo kubiri kane mugambo ogenda kuyimba na gamba nze mbana kitegedde danti mfunye bizibu ngenda kuyimba nenze siyagala kola chi kuyimba ne mugamba nza tegwe sikusaba kuyimba nkulagira bulagizi jango yimbe nangama ngenda kujja nkuyimbire na ye ekirungi wategese waffe waka ngenda kuyimba nga nsibula abantu ngabwaganda na ye nze wemba wakuda mukuyimba ngenda kuyimba nga shemu mu mwaka era shozo zensemba yo kuyimba nga nsibula abantu ne mugamba kijja ngo yimbe ngo sibula bayaga kuyimba nga mwaka nangama nayo manyi chendike eno konze sichimani nafunye bayinginiya tuli mu kukola plan ya kuzimba ntana konze ntane yani nanga mintane yangi konze wetegekero bene ntana ayo bolibo fudde tuleme kumenyeka nagamba ani yagente nzenjagala birwao zenjagala bikolerao njagala nzimbe ntana at ne mujako nankubira ne mugato ngamba nga bintu bya kishiru nangamba tegeddo nyize natirako mitwale 5 ku simu nangamba bajaja basimye kuweye mitwale 5 ku simu kati we namazo zifuna ne mukubye ne muga katotunyumya mbozi nenga tunyumya ku mbozi eyo nangamba kale katunyumye ku yo kuyimba naga na yeto wera bila chenku gambi inze nina kola pulani yange ntana era ne mukweta ne bayinginiya kati ne tutulikane tuseka fe na ku simu kati ne tuvako nakole bibiya nange ne ngenda kubyanga kati wentu so wano ne ngamba musajjo oyo yangambi byo ngabuli omu gwa badabera naye kati ekisembyo kwe kungamba nti mulangira gwa badabera naye mbwenkya babadde bagenda mushalo kuzimba ntana mbunge eyiye kati chegeza de wabadde yafadda ne nga badde atambula nga bitisa bitisa nnyo de otabadde muntu kati cheche chiriwo ne nga tufiriddwa nnyo olwalira akawungezi ku saa 12 tuvaano tugenda wali ku National Theatre bwe tuva ku National Theatre tujja kuba tukira mu kyalo emubende ekiyuni eri ekigamba azikiba mubende kigamba ekyalo bakiyita kigamba ebya National Theatre byo mwamaze obika ya era mva kwogerana ne President Eddy Kenzo na ngamba tugenda kubereyo kutandikana saa 12 era mwe nabali eyo mwe namba ko olaba mukwano je baganda be bawagizi be muje ku National Theatre kusawa 12 okutandikane 12 paka kumacha okuzika kujja kuba kwa kusande bwe tugenda ya we tugende nchia tugenda kusula mchalo ewaka wali ekigamba mubende kadheni kusande azikibwe tujja kuba tubulire ente kateka nga bwe zili update zona zijja kuba zitambula ya tujja kuguma era mukama tusasire tufiride omwana omuyimbi abadde ayimba ebintu bye naye tewali kyakuzza Mungu bwato bwe yageze nenge tekate kwa bwetu byagenze andaba erinya erinya ne dobozi simulala kansala muganzi Eddirisa wo mu kivu mu Kyengera Town Council ewagudde enjegeeno encha ya lero ngate mu ndongo manyiddwa nga Eddy Sweet chana kunyo ku bantu baviriddwa ko omuvubuko ono musayi muto omuyimbi zibadde ziwera sawa 12 fetu ine mikutu jaffe mwe twegatira nga abakulembeze wamune banna Kyengera ne baweereza bo video obwo mwana ono nga accident yakagwirawo ddala ddala ddala
neze sose mutegero lokwa ati adabu nyo muchi abadabu nyo musayi kati webugenzenga busasana ne batandika kugatanika anti accident ebadawo echengera ku ash mwe mubadde omwana ono BabyDeo bannange kibi nyonyo kya naku nyo kya kunyolwa nyo ti BabyDeo agenze ku myaka emichi agenze ku myaka emito emyaka emito abazadde we badde basinga okola ki okumwetaagira ku ekyo gy'emyaka mwokolerera famire yo mwokolerera abazadde bo gy'emyaka egikolerera future y'obukadde bo naye kya naku nti akoze eki atuleseewo ate nga badde mutuuze mukyengera so tunyoleddwa nnyo ngaffe abakulembeze b'omukyengera setumanyi na kyakwogera katumusabire Mukama Katonda mulamuze ekisa batugambye tuvaano tugenda ku National Theatre enkya basule mulumbe emubende basule mulumbe then kusanda abenga akola ki azikibwa naye twebaza nnyo abamawulire mwena mwena basodde okuŋŋaana obudde buno ne broadcasting ebintu bino mwebale nnyo mwebale eddala temujjanga okwo batono nnyo abaibaza abamawulire naye mwe musingira ddala okukola omulimu ogw'amaanyi nti omuntu ali ewange mu kivu ali mu kyengera ali e Kasenge abiraba because of you guys Mukama Katonda batuweera omukisa naye nga kitalo nnyo ekya BabyDeo BabyDeo kyengendo missinga ke ebyaddala ye musajja akuba stage alinya ku stage wenyogera performance BabyDeo yomuwadde nefa performances enungi ngate taba oluyimba lwekale lwali lwakaddiwa naye ngera wajja ku stage wado ino olupya akutira wenyogera ku performance mukitegeera tijeta kuleka waggulu naye oba onywa soda najja bwati hey, kawanga performer wadde mulungi nnyo BabyDeo yali yakyusa kyano nga yaddako ku byessabo ng'era ndowooza empewo zimugamba ayogereyogere ebyo ebikanga ng'era owulidde abamubadde okumpi abadde ayogera nnyo ebyessabo ebyo kale ndowooza abadde yayitibwa mu bajjajja naye kasaba omwoyo gwe Mukama Katonda agulamuze ekisaba nnange I'm going to go to the hospital.
Hello. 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 Hello